cash kotela nyo okutela katonda mukama ako katonda ngansaba banange Risha mbochi je tuli kili kichalo no chiale mukwevuzauza anyway tuline Risha cash tuline Risha cash tukede kwano kuni world visa musaze nga yasomye wali nero lwaki oli mu uniform nero twambala leya mwambala leya sina kuza uniform ziba zimuzimu tuli mu amnesty tuli mu amnesty tuba you know anyway tubuze ko banange mujye baleka bale ku nyondo media sio tu ino mwenye tubagala nyo mwe wale kutuwe kumirako. Muna sonyi ngeje na jamu Dubai, si chamanyi ulonji Luganda. Gili mishiro suko kwa sababa. Luzungu, things like that. Walabu. Switching to English. Nenga, mbagala nyo. Kaswe mamukama abanku umide ulonji. Yeah. Risha cash, kunundoza mundi gwa kubi yukunuza mkamera. Kutuwaso kawali oli fresha, newcomer. Nasanga gundi ya liwa nakutizinga, tizinga kubuli ya Roni. Nenga wabache nagwa. Kata lakumpisa mwe gali ya kuna ye. Aja. So far, emili mojila wote ya Risha. Kubanga abantu, banji balo wazanti. Toja na kweza mwezi. Ngokola. First of all, sajia kulemwa. Nabaya wakanga siude. Nechila kati mukama yanyamba konti ekintu kinajja ne nyingirira nali nkyagala. Because of course natambula ko amawanga agenjawulo era mu mirimu egenjawulo abakadama biki kati nagenda okusalawo nkiyingire nga nkyagala. That's why nnemeza mukona kirala nsaba nnyo njaga nnyo mukama nantambuza. Bishofuna mka moment yako nosaba Katonda. Nga ndi musabenze. Muchachi bagala kumpa bwa Asha banabaniriza abantu ku mulyango. Kule bintu yo sometimes bibe na serious. Sawa. Naye nga so far chikutwalaganya chitia. Si bibi tugezaako. Ya si bibi. First of all neighbors zaba na abali yayo. Bakadama banango manje ita proud kadama. Elinya bali nemeza ko nange netambula na bibi. Neighbors zaba na abatu trustings na dalanzo kunese. Gomanyo kujvayo no gambo muntu. Ndizo kutambuza ne kufunira mulimo munsi za Waarabu. Atenga to takulabako ngo mfunire oli eno nawe. Kiba kizibu nnyo. Neki yakuvaya mtu naga makatika nesige Risha bana banje baba bye na inaga bakati ono mwana kamwesige. Kanesige company yabo ya New World Visa Experts. Ekyo kibera kya manyi nnyo. Bakadama mwe bale kwa jombera kubanga muyingira bambe muje mukole. Kimwe no manyanze ekyandeta mu Dubai kubaweereza. Kubakolera muli bakama baffe. Era nga kye mulina omumanya emirimu gyammwe tugenda gikwasa bukalamu zitu bukalamu mu Lusoga. Lusoga lwogiddwa bukalakala. Bukalamu. Bukalamu. Bakitegedde bo nga bo. Amnesty eno obadde okufunayo ku baana abakwebuuzaako tugenda kukola tutya kitwala tugende. Ky'osanze ku office okirabye. Abaana bajjumbidde Amnesty naye nawaali eyo kyolina omanya ya myezi ebiri gyokka use this chance. Tofaayo mbu kati Brishans kati applying la wa just kwata kuba weerete ku office yaffe. Enamba yange nsiiba nkigaba. Junk office bwe tamanyi location ya office tuli ku Salahuddin Metro Exit 2. Tuli ekizimbe bakiyita AG House kiri opposite Aziana Hotel. Kati gwe woyingira munda tuli ku M floor office 61. Bwe tafayo ku ngeri gy'ogenda ku applyinga just jangu buzi. Buli kimu obikikwase. Kuteramu visa, kuyambako kujjamu biri eri buli kimu tukikolako wano ku New World. So temu ya basi ndeka swai hen. Teri genda swai hen atali wiyo. Kyonna kigwera wano. Byonna bigwera wano ku office. Just kutwesiga bwesizi. Nekirala, abaana abali eyo abawala abaagala okujja okola. Gwe tafayo nti wala abaana abagamba nti Risha nze ndi Saudi. Ndi Omani nina chi nina experience manyo fumba nyagala kuita buyisi nzije nkole obwa made mu Dubai. Namwe tubayamba ko kuita buyisi n'abali ya Uganda tubayamba ko tuleta ba made ze mirimu rede we giri mutukira ku mirimu. Twagala ba inexperience na bata inexperience. Yeah. Mu kino anyway. Kada to chimani. Muleta abana.
okuva e Uganda bakadama nga abagenda okujja kwano mu biyumba ne batuukira ku mirimu tubayatera ddala era kati gwe wenna wenna ali eyongoli radio ate kati bangi abambuuza ku ofiisi eziri e Uganda Uganda waliyo ofiisi ya New World naye mostly eri mu bintu bya visas ne ticket ofiisi ereeta abaana we balina okutuukira eri Dubai we tubaleeta wokka tetutwala mu nsi ndala tutwala Dubai wokka era kati kiri gwe kunneesiga kugamba nti kati tugenda kukola bwe tuti tutambuze process mpaka bontuukako eno mufuna wali abambuuza ku training brisha teri training bich of course waba otuuse eno otuuka ku office ne tukubriefinga mu katono olemefuna buzibu mu nsi ya muwarabu muki mu nyumba gy'ogenda kuba eno byanjawulo mu si bye bino ebiyumbayumba byolaba e Saudi Dubai ndala that's why it is expensive yeah so about training waba otuuse wano eno tukubriefinga mu ekinnenyo nzimala w'ennaku nga bbiri oluusi nalwomu kasitoba nga okwata mangu biki bye tukutraininze abakaba babosi bamulwadde babeerawo ne Brisha olabika ng'omwana omulalulalu atasetoli ng'ali awo naye ate ebikuvaamu n'okusanga nti okyatudde okola ng'ate mino ogitambuza bulungi weebale mwena sinza era ategeere yesu lwakubaye gubeera mulimu nguba mulimu oba olina okutegeera bino ebibeera by'ebbali by'obutategeera nnyo nabona nnyo Uganda kati nabaana tuwona omukama waya nkwatirako nanziriramu ng'okubiri ntule nkole kati sawa zine guba mulimu guba mulimu wansanga mu gomasi kati awo bagomasieri wanozeneno walala so olimu abantu babiri si mu bubi tebalina kunoonya oli wagomesi sawa zine wagomasi oyinza mufunawo wano ninda nga ndi ku street naba Pakistan naye waneeno tuli ku mulimu mubagenda kolaki kusibira ku masajja kyokka nawe bansaba vidiyo bakusanga oshootinga nagamba mi vidiyo bakamuyeko olaba bakusanga ali ku interview n'omuntu ne bajja bagala kuyingira buyingizi bebanasabira vidiyo naye naye nga bye bintu byaffe nnyo ndomiti anyway byebyo Brisha byatugambye mwenna abaana abali e Uganda nga abalenzi tebakolako baina ina balenzi tubakolako ne ekyabalenzi emirimu wegiri egyabalenzi tulinawo mainly ba cleaners warehouse ne house helpers naye nga abalenzi process eba nnungi nnyo ng'olwedda ali mu Dubai kati tuba tugenda kutambuza oyingire mu Dubai ofuneka okusula katini then tugende tugule omulimu process tebeera nnene nnyo omulenzi ne wiiki emu oba otambula kutoka wano ogendeko mu interview webityo bategedde nabagala okujja okukola freelance mwagala okukola A to A ababadde saawa nti omuli kati muno muntu alina fines tewali alina fines era kati gwali eyo katwala banani nabana abatalina kugenda ku amnesty nga yo redda abadde ne visa ye nga tenaggwako kati gwe oba olinda visa yo egweko musimanyi ogenda amnesty kugiremu bifine then eyo process ebeerawo ya nnene nnyo kati gwe wena wena ali eyo nga visa yo either eri kumpi kuggwako jangu tukola extension like jangu tutekemu A to A ng'obudde bukyali kinziriraamu eriyo omwana saawa eno nga visa ye eriko nga wiiki emu oba weeks bbiri so tomwadivisinga kugenda mu gundi eyo ya amnesty tekuteyina weekuyambira gwe oba ogenda kuteekamu ssente nnyingi za bwereere gwe atanaba visa yo kugwako nga red amnesty ekusanze oli ku visa yo ngeri kumpi kugwako tolinda amnesty mbwe kugiremu bifine jangu tukole A to A ng'obudde bukyali fines obudde kati baziggyeko si bwe kiri ezo zikola kuba lyerino abaana balina fine kyawedde kati omwana yenna ky'ogamba agenda okuba nga gundi ye gwako nga newankubadde tukyalimu eno period yaki ya amnesty tegenda mukolako nina visa yange naye ebulako wiiki emu wiiki bbiri lwaki mba neemenya okuteekamu visa endala okutema ekirimi gyolaga ndabayo gwe wena wena ali eyo ng'olina visa either ng'ebulako wiiki bbiri okuggwako amnesty yazze naye toweeribwalira ku amnesty nga yakusanze olinamu visa yo tokkirizibwa genda mu overstay cause already gwe mu system badde toli okuba biri babiggyeko automatic ababadde mu overstay babagiddemu automatic kitegeera kati gwe wena wena ali eyo nga visa yo eri kumpi kuggwako tokkiriza genda mu overstay kiri expensive ogenda kugendamu naye kigenda kutwalira ssente nnyingi okusingira ddala okusinga neyandikoze A to A
kati wabali kumpi kumalako visa yonga egena kugwa kwa jantu kule etu engo bunde buchari tuinao ya mieze vili tuinao ya mieze vili yeah so baneno wababa deba gamba anti mbu kati ngende mwabaste kati ngende mwabaste kata mieze vili jichi aliko jigendo kutuko kugwa konte kemu visa yange bali kafo darling automatically gundi zavu ndeko fines eri abantu bade mu system chawedde gotoli mu system ngaba limu overstay kola extension ngobude buchali oba freelance kola freelance ngobude buchali fwa no bili chimuntu chimaliriza chisinzira cho yagala oyagala teka mu etu jikuwa oyagala freelance tujikuwa so chisinzira cho yagala nenga obo already ina visa yo nga amnesty kusanze toli mu overstay tokilize kwagenda mu overstay yeah Bien, bien. Muy bien, ¿eh? Gracias.